Lady Fred Sebata. Maama Nalumansi wasuze otya ebirumaaa. Yate yasuze atya omwana. Zinange nasuze tukde. Ndoza lumbe. Okamanya akayimba. Kale nali nkamanyi mulembe gwa mini. Naha, tolwa iyi. Kejuzi jizono kumulembe gwa Museveni nga mazino kulembera ke emyaka nga 15. Mbabde ndo. Maama Nalumansi. Balolo sekolo okamanyi. Tambula. Okamanyi. Kamanyi, kamanyi tuyimbe mune. Kamanyi lesi kaimba nga. Uli ya kaulile. Mbete mwa uhafo, onalita mwa ibu ndana. Maama Nalumansi, wasuze otya ebirumaaa. Yate yasuze atya omwana. Zinange nasuze ntudde, ndowooza lumbe engeri ejeruli nefujjo. Tulekera abakola batya? Tulekera abeeyinza ng'abo ne lukakkana ku munaku n'obonaabona ekkamala. Mazima, olinga ayimba nze. Siguma Nalumansi ddala. Era kadala yinza okubanga siggu era alina kubeera nga eguma nnyini. Yanze mwennyini naye maama. Ogide ontwala speed. Wangamba abayimbi b'edda omanyi gwe omuyimbi kigwosinga okumanya kwabo. Siga nti mbamanyi. Babula naziwuliranga nange. Nga bayimbi ki? Nange naziwuliranga. Sebale. Bashebala abashebatanga mbabuulira. Basudde. Basudde abo. Nakatera tutyaba. Basudde yafa nonso. Wama yafa. Yafa kabenje mwatu kitalo. Basudde yafa mukabenje bakyaka basudde koomanyi. Nze ndi olaba bitaddemu wali. Naye mbuno nze ntandika bikoloobya. Kati tuyimba zino tuli babandana oba tuli basirundana. Ekyo kikuba kyogeddemu. Galiko kati. Tuli babandana oba tuli babandana. Oli muyayana oba oli mubandana. Kati gwe oli mukina. Maama Nalumansi. Naze kunyenya mugongo nga maama. Wakola atya? Bwenda okuddayo ewange nga bukedde ndena. Nga bukedde na? Kitegeeza olabika ndi bangosula mu kidongo na Maama Nalumansi neno mu kirekuna. Mukala wa jjono kubuka walajindana. Oli mukawala jindana? Oli wangamba tonywa walaji. Nali manyi walokoka. Mbegattamu kale n'embeera nalula yasikayo. Nawe bakale nsobola kikola ku lulwe. Obuliraana baliraane. Bwe mba ntudde naye nsobola okukikola ku lulwe ne mmuyambako naye nga nsibunya. Tegumutwalira buli. Omwenge. Oyo gwe bayita endiga oba gw'onywa ndiga. Endiga nayo baginywa. Mwe waba ngamba aliyo ku ludu, aliyo amalwa, waliyo endiga. Waliyo. Ate nga bagwa ku ndiga ne bagisala ne bagikamulamu omwenge. Owaayi gwasinga okumanya kwanza ebyomwenge sibitegeera. Gwalwa kanguddeko. Kachaka kagala kugwa ku handsome boy kagala kukuta baby face.